Nkwaniriza nate gwe mukwano gwaffe atugoera era nga nkujukiza nti subscribe updates okuva mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo ng'okulwanagana kukyagenda maaso wakati w'abayeekera aba M23 n'amagye aga FADC. Abayeekera bana ba M23 bavuddeyo ne bagamba nti oluvannyuma lwa MONUSCO okumala emyaka mingi mu ggwanga lino erya DRC tebalina kintu kyonna kye bakoledde eggwanga lino okujjako okubba ebyo obugaga ebiri mu ggwanga lino. Abayeekera bana ba M23 bagambye nti bo bajagenda maaso n'okulaba nti bataasa abantu baabwe abali mu bitundu bino ebya Eastern DRC era bajja kukola kyonna ekisoboka okulaba nti babakuuma n'ebintu byabwe. Ng'okulwanagana kuno kukyagenda maaso mu Eastern Democratic Republic of Congo mu bitundu ebimanyiddwa nga Nyamirima ne Nyamitwitwi nga biri mu Rutchuru province. Kigambye wanti ebitundu bino biwambiddwa abayeekera aba M23. Okulwanagana okwabaluseewo okw'amaanyi wakati w'abayeekera bana ba M23 ne FADC awamu n'ekibinja ekya FPP kigambibwa nti abayeekera ba M23 basobodde okubanga bawangula ekibinja kino awamu ne FADC era ne bawamba ebitundu bino ebiri mu Rutshuru province. Okubwatuka okwa bomu awamu n'amasasi byagenze maaso n'okubanga biwulirwa mu bitundu bino ebya Rutshuru, mu bitundu bino ebya Nyamirima ne Nyamitwitwi era kigambibwa nti okulwanagana kwabaddewo okw'amaanyi wakati w'ekibinja kino ekimanyiddwa nga FPP era nga kino kikulemberwa General BGD Kanani Jean Damascene era nga ono amanyiddwa nga Dani. Kigambibwa nti okulwanagana kwabaluseewo abayeekera nate aba M23 bawambye ekitundu kino. Kigambibwa nti okulwanagana kuno kwabaddewo okumala eddakiika 3 ng'abayeekera ba M23 bayingira mu bitundu bino. Kigambibwa nti abayeekera bana ba M23 babadde tebasobola kukkiriza amagye aga FADC okusigala mu bitundu bino era nga abayeekera bano bakoze kyonna ekisoboka okulaba nti bafulumya abajaasi aba FADC mu bitundu bino era abajaasi bano kigambibwa nti baddukidde mu bitundu ebimanyiddwa nga Rutshuru. Ngize
Ekitundu kino ekya Nyamirima ne Nyamitwitwi kigambibwa nti kimaze emyaka kumi mirambirira nga kiri mu mikono gy'abayekera abamanyiddwa nga Mai Mai, era kigambibwa nti awamu n'ekibinja ekimanyiddwa nga FPP, era nga kino kibinja ekyabayekera abava mu ggwanga erya Rwanda abamanyiddwa nga FDRL abenyigira mu kitabantu kya genocide ekyaliwo mu 1994 mu ggwanga lino erya Rwanda. Kakati ekibinja kino ekya FPP nga kye kyali ekibinja ekimu ku kya FDRL babadde nga bali mu kitundu kino kumala emyaka kumi mirambirira. Ekibinja kino nga kyali kikulemberwa General Kanani Jean Damascene amanyiddwa nga Dani. Kigambibwa nti ekitundu kino kya Nyamirima mulimu battalion emanyiddwa nga Marine, elanga eno ekulemberwa Captain Donatien nga ono wa FPP. Era kigambibwa nti bano bakyagenda masono okulaba nti bakola ekyo n'ekisoboka okulaba nti abeddiza ekitundu kino wabula okulwanagana kukyali kw'amaanyi wakati wa FPP n'abayekera aba M23. Ekibinja kino ekya FPP kigambibwa nti bakitandika mu mwaka 2004, era kyatandikibwawo n'omukulu amanyiddwa nga Sangano Musuhuke, ng'ono yali amanyiddwa nga Soke. Ono yattibwa n'ekibinja ekya CNDP nga kino kyali kikulemberwa General Laurent Nkunda. Oluvannyuma kigambibwa nti ekibinja kino ate yaddamu okubanga akikulembera amanyiddwa nga General Kanani Dani, era kigambibwa nti omukulu ono ye yabadde